sinzanga elinya lyo. Abalalanga bawanise bagamba teri Katonda nze manyi osobola. Omuyaganga gujja n'obukambwe nze nayitanga elinya Yesu. Kuba baliyita balokolebwa nze siva ku linnya eryo siva ku mwana. Nalibanga mpita mu kaseera akazibu, Dawudi yagumira amafumu n'amayinja abagenge nga basatuka. Wassaawo embeera babe nga balokolebwa. Osobola sebo, osobola, osobola, Yesu, osobola, Yesu, Son of God, manyi osobola. Amazima manyi nti ebintu mwempise si byangu si bya luno, naye tekitegeeza nti olemereddwa Yesu buli kimu gw'olina. Nze ngenda n'endowooza okuwanika naye ate n'ebye nnina bibyo. Kati nasigaza kimu kwesigama ku ggwe. Abalala bagamba nti olwawo nze mmanyi okolera mu budde bwo. Waliwo abalya mmere bangi bageresa, ti Mukama gwe yamba beyamba. Mmanyi nti osobola okunnyamba ne bwe mbeera ku kisenge. Osobola, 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 Yesu, Yesu, Son of God, mmanyi osobola, mmanyi osobola sebo, osobola, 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 osobola. Leka omusana gonze gumulise, mukizikiza kagunjakire, mu mukono gwo mwene kwese nze Yesu. Ebyo ebinsanyusa byeninze, ssuubi lyange liri mu ggwe. Abo abakunoonya bakulaba weerage. Ongalamiza mu ddundiro, teka obuwerero, amaaso g'amalungi wemba we gabeera. Yaddereero mpita mu mitawana siityenga, ku ggwe kwe neekutte. Ku kigambo kyo kwe neekutte. Obuwerero amaaso g'amalungi wemba we gabeera. Yaddereero mpita mu mitawana siityenga, ku ggwe kwe neekutte. Ku kigambo kyo kwe neekutte. Osobola okusaasa abantu bo, kuba okuuma endagaano yo. Ensozi empanvu zikakanya ne zitamanya we zirazi. Kati abo abakusenga bakukkiriza, abamu embeera yaabwe teyagalika. Naye mmanyidde ddala kiseera kitono osangula amaziga gonna. Dagonya kulaba n'awamatuka, kati abakwesiga tunakujulira. Nganti amaziga lugero nga sanyule nini mamotoka mayumba gafe. Abakunoonya osobola okubeeraga, otemawo ekkubo we batasuubira. Batambule bayitewo olw'amaanyi go.